Ndeeba bali mu kusattira oluvannyuma lwa munnaabwe Yiga Gonzaga okubuzibwawo abantu abatannaba kutegeerekeka. Gonzaga ng'atemera mu gy'obukulu ng'ana, mutuuze w'e Kazinga mu tawuni kanso y'e Kyengera mu disitulikiti y'e Wakiso ng'abadde mukozi mu bibanda by'embaawo nga kuno kw'agatta n'okuvuga emmotoka mu bitundu by'omu Ndeeba wano mu Kampala. Okusinziira ku basuubuzi banne, Yiga yakoma okulabibwako ng'ali ne banne ku bbaala eya Happy Boys e Busega. Nazzeemu okukuba ku ssimu ye ejjo ku makya kuba twali tulina pulogulaamu ng'akeera kugenda kuzimba waka kati mukubira essimu nga tagikwata nkuba essimu nga tagikwata neebuuza yabadde ki. Nengikuba nenkuba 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 nga essimu tebakola ki zaali awo munaana zigenda mu mwenda nagikubako waliwo eyagikwata namala nakola ki teyayogera nagijjako. Mukyala wa Yiga Hanifa Nalwadda ng'ali wamu n'abeng'anda wamu n'emikwano gya Yiga tubasanze ku ofiisi y'ekyalo okumpi ne Yiga w'abadde akolera okubaako ensonga ze bategeera mu kitundu kino. Omwami yava ewaka nga mulamu nga talina buzibu nga toyinza butatya era singa nabadde sitya nandibadde waka nentuula. Natandise ku Ssande okuva ku ssaawa bbiri ez'okumakya okukuba essimu ye nga teziriiko. Bwe zaaweze essaawa nga mukaaga nga ndaba obudde bugenda ne nkubira sisita waffe omulala yali awo bamuyita Maggie n'ang'amba baaba ekituufu Yiga tetukola ki tetumulaba ne tusisinkana ku poliisi e Kibuye nga tetulina information ndala yonna gye tufuna. Nalwadda ategeezezza nga bba bwe yamusiibula obulungi okuva awaka ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde ng'agenda okukola kyokka kyamwewuunyisa okulaba nga teyakomawo ku olwo era nga bwe yagezaako okukuba ku ssimu ze nga tezikwatibwa. Kati bwe yava ewaka saddamu kumanya bimukwatako. Omwana n'amukubirako ku ssimu ng'alina by'amugamba n'amugamba taata tetulina kino na kino. Namugamba kale. Kati okuva awo tetwaddamu kumulaba. Ku Saturday ne tukeera ne bamukubirako ku ssimu ng'era essimu tagikwata. Kati ku Sunday jjo era ne baddamu ne bamukubira essimu ng'era takwata nange ne nkuba. Sitera nze kuba na airtime ku ssimu naye era namaze ne neewola ne nkuba. Kuba essimu ng'era tagikwata ne muweereza message ne mugamba ssebo kwata ku ssimu. Nade nakava ku ssimu mulamu wange n'ankubira omulenzi n'aŋŋamba mukyala wasuze otya ne gyendi talina kye yaŋŋambye n'ava ku ssimu. Ono ategeezezza nga guno bwe gubadde omulundi ogwokubiri ng'abantu abatategeerekeka bawamba bbaawe nga n'omulundi ogwasooka baamuwamba bwe yali ava mu bbanka okuggyayo ssente. Naye ng'ate kino ekintu kati eno second era baamuwambako kko nga bwe baamuwamba luli baali babbi yalina ssente zaava okuggya mu bbanka kati ababbi awo wakati awo we baamuwambira. Ssentebe w'ekitundu Yiga wabadde akolera Evelyn Nakiryowa agamba waliwo abantu abatandise okubakubira amasimu nga babasaba ssente basobole okubatuusaako omuntu waabwe. Mujje omuntu wammwe tugenda kumutuga ebulayo eddakiika bwe ziti mutusange wano. Waliwo n'eyatugambyeko nti baamusudde ku nsalo za Uganda ne Tanzania nga bamukubye kalifoomu. So embeera n'ebeera nti bwe tutyo bwe tukyayimiridde naye nga tuli mu nnaku ey'amaanyi ennyo ne famire naffe abatuuze ffenna aba wano mu Ndeeba Mutomusange kuba munnaffe oyo abadde wa muwendo nnyo gye tuli. Mu kiseera kino waliwo abatandise okukubira abooluganda lwa Yiga essimu nga babakanda okubaweereza ssente ezisoba mu bukadde omukaaga babalagirire omuntu waabwe era nga babawadde n'ebiragiro obutatwala nsonga zino ku poliisi. Nga bagamba mwannyoko namuwamba nga mubanja miliyoni 6 era okubeera ssaawa 4 bwendaba temunaba kuzimpa nja kumunyiga olulimi lwakozesezza nemugamba obudde bukyali nnyo kabukye tugende twekwatikwati kati nze mbadde siba ansaringa nnyo olwokuba mbadde ngina okusisinkana kansala era bwe bukedde nenkubira kansala nangamba jangu wano ku ofiisi kwe kumuwa amasimu ago naye nagezaako okwogerako nabo naye ng'era ndowooza z'abafiire. Kyokka era waliwo n'abalala abategeezezza ng'omuntu waabwe bwe bamulina mu bitundu by'e Kyaka ku nsalo ya Uganda ne Tanzania. Poliisi egamba nti amawulire gano yagafunye ng'era esindise abakugu baayo okunoonyereza ku musajja ono. Okunoonyereza kwatandise era nga poliisi yaffe ey'e Kazinga nga kulembeddwamu Kyengera Police Station bali mu kukwatagana ne poliisi y'omu Ndeeba n'e Kibuye kuba awo wabadde akolera okumanya kuba teyadda waka ekitegeeza nti yabulira awo nga tannatuuka waka. Zubairi Luwalira, BBS Terefayina, Gambuuze.